ogenda kufa mu kaliya yo kino kijje kunzi ogenda kufa mu kaliya yo nga toyina kintu kyoleseewo kye bagamba nti ono ye musajja kati akituddemu nga bebe nga tekyekuusa ku Bobi Wine gwe wakwata bukwasi katiba nti nze okuyitawo ninafata Bobi bwe kibadde bwe kiribeera bw'olifa kikyentegeeza okubeerawo kwa Bobi Wine leero nga Mukama akyamuwadde essuubi ly'okubeera ng'akyassa it will always generate revenue mu nsawo yo n'abaana bo kuba buli kalungi konna k'ofunye ne kw'okyasobola okufuna as long as Bobi Wine oyo akyaliwo akusakidde emikwano emigagga akusakidde kasente wofunye kasente akanene nnyo akangi akakoze ku zaalubaamu because waali Bobi Wine kyafuukira ddala kintu is the biggest export gwe tulina abantu bangi bakyusiza life lwa Bobi Wine abantu bangi bafunye ku matu lwa Bobi Wine kwogera ku Bobi Wine oba bulungi oba bubi omanyika Bobi Wine aguliddewo abantu bangi enzigi naye nga omu ku bo kubasooka okutegeera ekyo nti ono omusajja wattunzi yali ggwe tovuulaba era interview zonna z'okola nga tomutaddeemu tekikola makulu bwe bita mwagula mamotoka byahama birina okubeeramu ebyabakyala so Rasta oyongera kunafuwa buli ddewoolaga oyongera kunafuwa buli bw'olaga onafuyira ddala ate onafuyidde ddala zoona musaasira namulabye abo bambi nga bimutabuseeko ng'onnyonnyola naye nsi bwetyo Allah yamusuulako ggwe osanga yandibadde yalindamu yandibadde atagwa ku bantu nga ba Bobi Wine ab'okubi kubera ba Bobi Wine bakyajja abasajja mu Bobi Wine babi kiki enkugambye kati babi toyinza muteeka ka TV yako mwakole statement ezo takyalina budde bukola bu statement bwa kidongo ne bbaawe ali ku beach mu byennyanja ali mu business za musajja agenda London Eva our speech for violating human rights z'abakyala n'abaana ebyo bye yaddamu ate n'ekirala mwenna mwalina ebigendererwa byammwe nga mufuna abakyala gwe omukyala wagala mu marketinga nga Beyonce kyovula bamuteeka ne mu zi video osooka mututunza nga pulukengi oli n'atutunza mukazi we ng'omukyala ow'omu maka gweyagala muteeka ku NTV mbu akoleze simanyizi alina program ku NTV ne bagoba ku bitabo byali ebiwera ono ye amuteekateeka owali mu zi business yensonga bankole woogenda okulya ku kyennyanja ku sandi nga tugamba business si ya gavumenti oba ekifo si kya gavumenti kya muyimbi wa bulijjo gw'otandikanga naye okuyimba yensonga n'omukyalo oyo yapushinga omwami oyo okulaba ng'agenda okubeera ku ballot paper today 2026 ng'omukulembeze w'eggwanga gw'olina Sky Soldier Bukenya Media ozunga otembeeta Kaluba mu Kenya minzaani yagaana eba yatitingirawo magazigazi gwe erinnya ne Bobby minzaani yagaana okukola bweti yadde kale okubeera nga esuukundamu akatonotono yatirutingirawo eswi abaana bakyali banyiivu nnyo eri interview omukulu Bebe Cool gyakola juzi gyavuddeko neno n'ategeeza nno bamubuuza ekibuuzo ekyo ne bamubuuza nti ye abange kiki ekyabaawula n'avaayo naabwe ensonga ze wabula tezaatula bulungi eri abantu ne bagamba mbu oba oliawo ebintu ebimu yandibadde abyesonyiwa gundi omwana mulenzi ono Junior yagambye nti munange waliwo emboozi ezimu zetulina okuba nga weesigaliza nga zizo oluusi ne weewala ebintu ebimu abayimbi baffe balina okuyiga nti ebintu ebimu ebitwongera kaliya zaabwe nga tebigasa nsi babyesigalize waliwo debates nga society teyagala ziyingiramu nga teyagala zimanya ng'ebyo bintu biri personal kitegeera kubanga obutakkaanya wano oli maka galina obutakkaanya penna I think Bebe Cool alina kati okubeerako ne conversation ezanyumya kati ezijja mu kitiibwa kyayagala okuzimba
kibi nnyo okuba nti byeyagala okuzimba birala nga ne byoyogera ate birala. nga tuvuddeko eyo munnange ku nsonga za Sami Damaite family ye omukulu Fred Kajubirumbwe avuddeyo n'alabula n'agamba nti bannange oba wayingira struggle si mulimu era temusuubirayo kintu nti wayingira oba kino katuwulire omupaka bwe mwenna okusingira ddala bacomrade betukola emirimu gyegimu oba abaagala enkyukakyuka. Okusookera njalo bebaza emirimu gyemukola ku lw'enkyukakyuka y'eggwanga mwe bali mubalire ddala okulwana n'eggwanga lyammwe, naye okulwana n'eggwanga lyo tewali akusasula, okikola ku lwonga gwe omuntu. So saagala muntu abeere yaga nti ndi musitwako kubanga nsuubira okusasula. No, okukyusa eggwanga teri muntu gwe bagenda kusasula kubanga buvunaanyizibwa bwo buli mu ssemateeka. Nyongera okubajjukiza ekibiina kya National Platform, kibiina kya byabufuzi si bizinensi nti egaba emirimu oba esasula abantu buli mwezi nga guweddeko. Nedda, nkiddamu, ekibiina ky'ebyobufuzi kibayita National Platform si bizinensi nti oba sigamba nti kampuni egaba emirimu. Nedda, kiri mu nteekateeka ya kulwanyisa Museveni kumuggyako eggwanga litebenkere buli mwaso asobola okukola bizinensi z'emirembe ng'amateeka n'ebiragiro bitambula bulungi nnyo. Kati gwe comrade yenna ali eyo njala kutegeeza nga wajja mu sitwa ng'osuubira nti ogenda kusasulwa, nkusaba nti eyo oli ku tooni mbi, oli ku longo namba, mukyuse mentalite yammwe. Ba MP obuvunaanyizibwa bwabwe si bwakulabirira ffe abaaga nti tuli mu struggle oba bali mu struggle. No, obuvunaanyizibwa bwe buwandikiddwa mu ssemateeka bumanyikiddwa. MP bw'aba akuyambye akuyamba ye ng'omuntu on personal terms. Era ekibiina kya National Platform biki kikuyambye, kikuyambanga nga kyo so si buvunaanyizibwa bwakyo. Kati gwavayo n'ocomplaini nga tekibiina kikuyambye, muganda wange kikuyamba ku basis ki? Era gw'osuubidde nti eyo kampuni yali egaba mirimu, gw'osuubidde nti balinayo ssente zigenda okuyamba buli muntu yenna gy'ali. Ngera kubuuza, ekibiina ekiri mu buyinza ekifuza emyaka 4 kinawo kampuni egaba emirimu kya NRM, oba buli awagira NRM alina gy'asayininga ssente? Taliiwo. Njagala tukyuse mentalite. Teri MP avunaanyizibwa kuba comrade. Ekibiina kya National Platform tekina comrade gwe kivunaanyizibwako nti simanyi kigenda musasula bw'alwala kigenda mulabirira. No, basobola okuyambako olw'olumu, wabula togufuula mulimu, togufuula mugano. Obunafu bwo tobuleeta ku kibiina, tobuleeta ku bakulembeze. Tusiiba tubagamba politics aside, buli muntu alina okugenda okunoonya omulimu okukola. Tukooye okusiga ekibiina ettoomi, tukooye okutunda abakulembeze nga be balina otulabirira. Nedda, gw'omuntu ng'omaze okulwanira eggwanga lyo olina okugenda okukola. Gavumenti ne bw'ekyuka nga President Robert Kyagulanyi Ssentamu tagenda kuleeta mmere mu makaago, tagenda kuweerera baana bo, era kikuzzaayo ku ggwe nti olina okulabira famire nawe okwerabirira. Njagala tukyuse mentalite. Ngenda bagaba comrade mwe n'abali mu struggle. Nuupu kibiina kya byabufuzi tekigaba mirimu. Okujja mu Nuupu ojja kukyusa ggwanga lyo. Tonoonyeemu ssente, teri akuvunaanyizibwako nti bw'ofuna obuzibu bagenda kukujjanjaba. No, it's not their responsibility. Responsibility yaabwe yakukyusa ggwanga, amateeka gabe nga gakola, buli muntu ng'anyumiriza mu gavumenti ye, buli muntu yenyumiriza mu ggwanga lye. Gwali eyo ng'olowooza nti bw'ofuna ekizibu ekibiina kye kigenda okuyamba, oli ku longo platform. Gwali bw'ofuna ekibiina nti MP agenda kuyamba, oli ku longo platform. Obuvunaanyizibwa si buvunaanyizibwa bwabwe, buvunaanyizibwa bwo ng'omuntu. Ngenda kusaba buli muntu olina okugenda okukola. Ne Bayibuli yakugamba ataakole n'okulya taakole ki? Taalyenga. N'abasumba bennyini bagenda ne bakola. Abasigadde bayimirawo ku birabo endiga bye zireeta. Lwaki? Kubanga gwe mulimu gwabwe. Kati gwe muganda wange ali eyo ng'ogasimanyi MP tanyambye, ekibiina tekikuyambye. Ekibiina si kampuni nti egaba mirimu, eyo si banka nti egaba ssente. Nedda, buli muntu obuvunaanyizibwa buli mu constitution. Power belongs to people. Ate buli muntu olina okwerabirira ng'omuntu. Mulekeraawo okuteeka brain game oba mulekeraawo okuteeka obukwakkulizo obuvumya n'obunafu y'ekibiina mu mizannyo gyammwe. Buli musajja olina okugenda okukola, buli mukazi olina okugenda okukola. Gwe ekyakuleeta mu struggle kwali kujjako Museveni, so si kufuna ssente. Ekibiina bwe kiba kikuyambye just ku mmase nti obadde mu struggle ng'oyamba, so si vunaanyizibwa wa kibiina kukulabirira.
nti olwadde ofiiriddwa okoze ekinno basobola okuyambako samwene terufuuka lukokobebwa tikifuuka luyimba nti bate bakuyambye ngenda kibategeezera mu kitegeero mwe mujja kunyiiga nenjala bategeeza mutambuza akatambi kano tukooya abantu okutandika okuteeka ekibiina kya national platform wansi ne mu NRM eriyo abakomplaininga nenga ategeremu gavumenti kati nupo etakola etalina sente nga ne sente bazigijjako ng'ova tonogamba MP gundi tanyambye ekibiina tekinyambye gundi mugende munoonye emirimu mukole bw'obajja mu struggle ng'osubira nti struggle egenda kukuyamba ate oli mu kintu kikyamu nnyo okulwanira eggwanga teryakusasula bw'oba osuubira nti ekibiina kigenda kusasula okulwanira eggwanga giveemu genda ku kibanja kya Kitawo Sembe Kasole ng'obudde bukyali ekibiina okuyamba kiba kikuyambye buyambi just ng'omuntu bona omuyamba si buvunaanyizibwa bwakyo MP n'okuyamba bakuyambye nga ye si buvunaanyizibwa bwe tukooye blame game obuzanyo tumanyi ti Museveni abukozesa nnyo okuddugaza abantu babavuganya nabo ffenna tuyina ebizibu teri comrade atalina bizibu n'obukulembeze kennyini Robert Kyagulanyi Ssentamu alina ebizibu tajja bigamba public tajja bigamba ani n'ekibiina kirina ebizibu tekisobola byogera naye kati gwe muli ku social media mutambuuza ebintu bitakwatagana ng'empale za Museveni mulekera buli muntu genda okole essaawa era kyuseyo kukyusa eggwanga mujja kudda era kikuze bulina obaga nti munneerodde oli mu struggle genda okunaffe tulina ebizibu president alina ebizibu ekibiina kirina ebizibu naye gwe n'ogamba ate simanyi MP tanyambye ekibiina tekinyambye please before ekibiina ky'ebyobufuzi wali okola ki wali tokola before nga tonayingira struggle wali tolya njagala tukyuse mentality amazima tugogere nga mazima tulina okugenda okukola tuve mu bintu bya blame game era gwali ku kibiina ng'olowooza nti ogwo mulimu ogwo si mulimu mbeegayiridde nnyo bakomrade tuleme ggwa mu katego ka mulabe okukola vidiyo ng'oyagala buyambi ojja gikola nga gavumenti kikuyamba n'ekibiina kye kikosa ekibiina nenga n'ekibiina tekirina kye kigenda kukolera kubanga tekirina kye kisobola kukola that particular moment olw'ensonga kyesanze nga tekijja kulabirira buli muntu oba okuyamba buli muntu omu kubanga eyo si banka tebagabawo mirimu nkiddamu MP yenna okuyamba oba chairman olosifiri okuyamba oba kansala ng'ali mu struggle wa national platform si mulimu gwe soka wetunulemu nga gwe omuntu bwe nali sinajja mu struggle nali sirya bwe nali sinajja mu struggle nali seebaka nali nsula luddawa lwaki muddira obunafu omwe ne mubunenyeza abantu abalala muleme kuddira bunafu ono bunenyeza abantu balala bw'oba walimwa mu nsi tonenya muntu ali successful funa engeri gy'obuuzamu omuntu oyo badde successful ntya nsobola kutuukawo ntya tonenyanga muntu ali successful werwaneko ng'omuntu abaganda tugamba nti waavu mpologoma bw'oteerwanako ekulya ngenda basaba comrade mwenna tuwulire ennaku nga muzannya obuzannyo oba okusiiga ba MP n'ekibiina neggwe ng'omuntu kikyolina kikyeweekoleddewo nkuddamu struggle si mulimu struggle yakujja kuyamba kukyusa ggwanga kati gwaliyo ng'osuubire tebagenda kukuyamba nti ogenda kubeeraawo nga gwe buli kaseera balina kukuyamba that is wrong gwe ng'omuntu kikuzaayo gwe ng'omuntu kikuzaayo gwe ng'omuntu kikyolina osobola kukola kikyewali okola lwaki wakivaako ezo emboozi buli kintu kimala ne kiggwa n'obusibe bumala ne buggwa buli kintu kimala ne kiggwa ngenda basaba tekikakata ku kibiina kulabirira comrade yenna tekikakata ku MP kulabirira muntu yenna ebintu byemutandise okukola obuzannyo twabutegeera ddera tubumanyi nze byange byogera kati ng'omusezi Agresian tukooya akamanyiiro twagala kujjako Museveni mutuza mbino ate bwe mutayige nti kamera mbi kamera ekuwanika kamera ekujja n'ekukuba wansi buli kyoyogera kyonna kiba kiwandiikibwa abantu baba kimanyi mu bwongo obwo enneeyisaayo ebikolwa byo ebigambo by'oyogera biri presentinga kinene nnyo enkomekerezaayo oba entandikwayo buli kimu bakomredina gye muli ngenda basaba please bwe mba mwagala kukyusa ggwanga nga ffena kye tuliko musooke mumanye amateeka n'ebiragiro mu struggle obitambula gwe tolowooza nti olw'okuba nti wajja mu struggle buli kizibu ky'ogenda ofuna struggle egenda kikumalira tolowooza nti wajja mu struggle nga tolina mwana omwana ogenda mufunira mu struggle tolowooza nti wajja mu struggle nga tolina maka struggle egenda kufunira maka tolowooza nti wajja mu struggle tolina motoka ogenda kufuna emmotoka no ebintu bikyukamu olina okugenda okukola teri ssente za ku mukeeka
Please abakyala n'ababi musituke mugende mukole. Ebizibu bisinga omungi mwe mwereetera ebizibu si struggle. Eri abantu abalina ebizibu bisinga ebyaffe naye tusirika buli muntu alina ebizibu babbulaaza. Gwe n'okumukola video ne mukomplene ku kaseera nga mulinga abagamba nti go mukomplene nga tabalaba abalaba intana kyabakolera. Kubanga kikuzaayo olaba naye yaddamu n'agenda n'akola emirimu gye n'agenda ebula n'ayimba. Gwe lwaki togenda n'okola emirimu gy'oli okola? Please mukyuse. Mukama bankuumire atakuumira mpeera naye nga kitegeere kikuzaayo obuvunaanyizibwa bwe ggwe ng'omuntu. Olina okugenda okukola okufuna omulimu okweriisa n'okwebeesaawo. Struggle si mulimu era struggle si ssente. Video ngitadde. Ndowooza mubiwulidde ate abaana bo bakyali banyiivu nnyo eri Chairman Nyanzi. Ono agambye nti munnange nti ffe tuzze tumwogerako nga mutuvuma nti naye nga mazima gali nti twabiraba dda. Nayogera ku Chairman Nyanzi ne mumbuukira bankuba embookeezi nayogera buli fuutu soja bwe yali naye ku parade. Kana kasajja ka NRM era abaana batandika okubakwata. Omuntu y'omu gwe baatuwa mu diaspora byatukulira oyo Chairman Nyanzi nzankulire agenda kuwaayo omu ku omu batandika tukuba emiggo. Mujja kulaba nga batukimene mu diaspora kulwa Chairman Nyanzi. Ako kasajja nina mukwano gwange omu yannenya nnyo nangamba kibirige weeyisa bubi naye nga Chairman Nyanzi mupimi nze mbabuulidde tagenda kunkulira nze Jeno Kibirige ali ku bibye. Era Chairman Nyanzi najja mu UAE sigendayo natandikirawo dda okwepima. Ako kasajja ka NRM nze mbabuulidde abanyiiga munyiige yadde muganda wa president naye kasajja si byangu. Owulidde omwana mbo bamukubamu embooko 2 n'ayogera buli kimu naye ate Ndidi yakyogera n'agamba nti bambuuzizza ba foot soja nti nemba waayo. Ate nga tuvuddeko eyo tulaba ekibinja ky'abavuka abambadde obutishaati bwa yero. Ndowoozaawo babadde baakamala okubanga babawa omutwalo gumu mu 2,000 nga bwe baayogedde. Awo ne badda ku bifaananyi ebya His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu nga babitaagula bwe babirinnyirira. Naye gye bigweredde kati miranga nabiwowe naye nga byonna bigenda mu maaso. Abaana bagambye nkiddiŋŋana nti abakozi ba ffujjo tebabakutteeko era alemeddeko n'abuuza ekibuuzo bo babatya lwaki bakutta abaana bano abali innocent abaweereddwa just omutwalo gumu mu 2,000 abaweereddwa t-shirt ne baweebwa obukofiira ate ne babagombamu obwala nti naye nga abakozi b'effujjo gye bali era nga bazikoze. In fact omwana atuuse n'okugamba nti muteekeko kamera bulungi nti muleete kamera zammwe bulungi mwekennenya mu kibinja omwo baani abakoze effujjo nti abaana be muliko abaana abamu bano bato nnyo just lwakuba bawulidde omutwalo ate gwa bwereere n'ekonomi nammwe mugimanyi. Abaana ne basala bagamba lwakisi egenda neefunira omutwalo guno okwambala bwambazi t-shirt ya yero ne bampa akakofiira ne neefunira omutwalo kizibu ki essaawa yakakati bwe gubafuukidde akabasa naye nga banannyini ffujjo bo gye bali mbu tebanabakwata. Era kyeva oli akomenkereza ng'abuuza ekibuuzo bo mubatya. Oli ku NCK TV teweerabira kubanga osubscribing ringing that notification bell sharing liking amawulire go tukyalina mangi nnyo nnyini ddala tuula butuuzi kalira nywera byonna bye weetaaga okumanya tujja kubanga tubikutuusaako era tujja kubanga tubikuwa wonna wooli wonna w'osinzidde
tuzikalira nywera byonna wano ku NCK TV. Munange webityo nja kusaba nti tukize tuwe nga tukwerekereza naye nga tujja kuba nga tukoma mu maaso n'amawulire mangi nnyo.